Akasatira mu State House ensimbu za famire zitandise okuba abaana era omwana omukulu munnange aliko ali bubi nnyo nnyini ddala era ne bagamba nti akutuse tobaako ky'ogamba omwana ebibye si birungi baganda bange kyennyinza bagamba nti omwana mukulu Muhoozi ono munnaffe owakacupa munnange ebibye si birungi baganda bange era nga bagamba nti nno mukulu atontose eri n'agwa tobaako ky'obuuza wabula ogamba bugambi LIP. Ge mawulire ne getufuna okuva mu State House si birungi nnyo eruddeeyo twongere obbasabira bikwatekwate ate naffe twongere okwesabira naye nga yo embeera eri sayidi eyo si nnungi wadde n'akamu n'essaala zaffe bazeetaaga ate naffe twetaaga essaala zaabwe be baganda bange benjagadde obbasokoolerayo nange nga wulidde ne ngafuna ne ŋŋamba lwaki sikyalingako n'emikwano gyange ne baganda bange nabo ne babimanya nti ebiri eyo si birungi. Ensimbu efuuse ensimbu baganda bange ebizibu byatuuse dda baganda bange kyennyinza obbagamba nti tubasabireko naye nga tujja bbasabira ffe bwe tuli okubasabira era tulirwedde nnyo okuba nga tugenda mu maaso n'okubasabira era nga bulijjo tubeerawo nga tubasabira naye nga yo ensimbu erabika nga etabuse wa mukulu yo beefa kutandisaganya si birungi baganda bange mikwano gyange omwana omukulu owa famire omusika waabwe omulungi ali mu mbeera si nnungi era ndowooza ogalaba agayiso ge bali mu mufumita yes kusumatuka kwennyini nnyini mukama agamba nti naawe otaba abanno osimanyanga ekiri atabadde neyeesigadde ekyakimutaayiza mukama anakitukulira ekimansa nnaku kigimansa mpalo mukama yanguwako ekimansa nnaku kigimansa mpalo mukama awulira ku bannayuganda abangi abakaabya amaziga ekimansa nnaku kigimansa mpalo mukama tusaasire munnange otusumulula ekimansa nnaku kigimansa mpalo nesekereko maama nnankerekejje kubanga gano amawulire si malungi wadde n'akamu nakuleetera okuseka ng'obadde toli wa kuseka bagambe ki ndaba mpiso ku mikono nzirabira ddala yeego nyiga nnyo njagala ne audio giteeke ku social media abaana bano bagiwulirize bulungi webaba bawagizi ba Bobi Wine nga kituufu bawagizi ba pulezidenti waffe Bobi Wine njagala bawulirize eno audio yange batuukeko bulungi abajega bano bakitegeere nti okuva n'olwaleero tebajja tulemesa kuwagira Bobi Wine kubanga tuli banyarwanda nange ndi munarwanda nange mpagira Bobi Wine balekere awo okutumanyira abajega bano tebakimanyi nti Museveni okuwangula oba okulaba na saawa zina kyatufuga akozesa buli ggwanga lyonna mu Uganda okutulemesa abajega bano tebamanyi nti Museveni okuwangula olutalo yakozesa omukongo n'akozesa omunarwanda n'akozesa omuganda n'akozesa omusoga n'akolayo n'ekive ekirala n'akozesa abaana bato emyaka 12 naye abajega bano balabaffe tuwagira Bobi Wine ne batandika okutulemesa banange ndi munyiivu embwa zino simanyi oba zaagala kisimanyi abasiru bano ba Mukama Katonda abatonda atya banange simanyi komenti zino zinyiziza muganda wange Paulo Musisi maze obudde nga si kugoberera naye banange byana bino bisiru njagala ne odi ebituukeko banange byo birowooza okuwagira Bobi kubanga tuli banarwanda fena tugoberere Museveni fena tuwagire Museveni kubanga tuli banarwanda njagala mbategeze basiru mwe mukomye okutumanyira okubonaabona kwemubonaabonamu naffe tubonaabona ate okulaba nga tuli e Uganda ffe twazaalibwa e Uganda si ffe abeereeta netuzaalibwa e Uganda wabula kyasangibwa bwe kityo era mukome okutumanyira mwe baana mwe ffe tuwagira Bobi Wine tuli bana swago temutunyigiriza bwe muba mumanyi nti swago y'abaganda yokka mujja kutikituburira era mujja kuba basiru nyonyonyonyonyonyo neno odiye tuke ku president Bobi Wine Pulezidenti waffe Bobi Wine njagala ovumirire ebyana bino woba omanyi nti oyagala obuyinza njagala ovumirire ebyana bino ebitusosonkereza tuli bawagizi bwa yadde totumanye totulabako
nze ekisoka boga ne tamanyi simurabanga ko naye ndi muwagiziwe naye byana bino binyiziza muganda wange Paulo Musisi ebyana bino singa nandi badini mbisanga nembi bo wa mempi ne bitegera osanga umuntu muganda mu kifo cyokwaniriza abantu abawagira Bobby Wine nosanga ebyana bino nga byevuma bivumagana byevuma byekuba tebimanyi nace biriko bisiru bino Mukama katonda yatonda tebigano nza kusanga bino nga biganda ta nga biganda dara naye nga bikoreye ikintu kino nga biroza biri ku kitufu ndi munyivu nyo ku comment zino muganda wange nzirabye nange nenyiga mempurira nga ndi munyivu njagara president wafe Bobby Wine singa asobora ne tutandiko kunonye byana bino nga tubiteka mwempi Ene byana bino kwandi tanse kubiwe mpindi diwe tubisanga ne tubikuba ne bidamwa amagezi kubanga tusobora kubanga uri mu wagezi wa president Bobby Wine mudara ngo uri mu wagezi we no tandiko kuvuma mu wagezi omurara wa Bobby Wine cena gamba sami the mighty family tusobora kubanga uri mu wagezi wa Bobby Wine aterero no gamba ni mu wagezi wa Aryan Skin encha ndi mu wagezi wa Bobby Wine encha ndi mu wagezi wa Aryan Skin obera turi mu wagezi era obatuli nacho yagara Newo bango lina choya gara onywerera onewe kiba kitya era ba mu 7 trovora baba wangura totagara tagara oyimirira ku magurugo no wagira cho wagira paka ngaki wango kiwangude naye bisiru bino biri ka forumbe banange ndi munyivu nyo ndi munyivu nyo Kama katonda, abera, singa abantu bana bakuba radu ni bafani bavao. Abantu bana mesa kwa na inga ngaberi mbitse muskwa gonti bagara skwa gonti bagara kununure gwanga. Na yaba wagira gwe bakuba. Awagira president wafe gwe bakuba. Ayagara kuja gwe bakuba. Katebi ibyisi bisiru bino byagara ki. Nura bagana agasiru. Uwenzo kusanga byana bino nga muri mu nebisajja emya ebirivunga chakuza ne wantu nga kiri nebyoyo mu nsonyi ngo nkoze sezo ruri mu rube uko banange uri we bintu byo tunura no uri re nakunge kukute no nyiga no yagaruka kukuba umuntu naye nga tumufuna nzisinga bana abantu mbasanga mbisa mempi nembi kuba kuba byona kubanga bisiru umutsesira kubanga muwagizi wa president Robert Chaguranye nga yegara nyoro bati chaguranye no tani ko mukubanga turi nansonga na ejo mukubira nga tei nabuzibu naye just muwagizi no tani ko mukuba ate nawe ku profile yo nga kuri kwe kifananye echa Bobby Wine echa president wafe naye nga weri mbika turi muwagizi wa president wafe banange mubade kibana mwe mwagara ki mbuza mwagara ki Abagezi ge mutayina kiki katonda yabatonda atya Mwabana mwabateruza muri mwabadeki mubadeki muri nabuzibuki Kato kubera munarwanda kinatukubya mujye tutekawa Turi banarwanda baganda mu kibarume kati kuvana rwarufe tugenda kutandika kurwanire gwanga Uganda tubagobemo wakiri kubanga mutanze zo kutunyiza Cuvura mu 7 abagoba n'abajya munsi yamo ne muzunga Nimugene enfiyamo nimuremo kugirwanirira ngo burane mutandika kusojya abantu abagara kugirwanirira mutandika kutuvumavuma mutucyobora mutusojya fe abewe deyo kubayamba ne murwanire gwangarya mwe turibere mufena abasajya bari mukuba sente ngabazitwara abweru na uride audio musajya ngagamba bwe buri runaka furumya biliyoni na biliyoni za sente ngazitwara abweru Museveni nga yazi muwade tebisubura kufuka singa kwecho bane biwuririzane bitegera wabura biri mu kuvuma abanyarwanda tenga bawagize ba Bobby Wine ibisiru bino bikumanina no musajya ngabimusojya biri mu kumusojya biri mu kumusojya mu munyarwanda kato kubera mu munyarwanda kizibuki mwe basirumwe turi wano mu mawanga ge buraya Eburaya batwaniriza ne tuberane bakuwe butuze ngate batugoba basirumwe Kate Uganda muroze Uganda tatusobora kufuna butuze Uganda ne tubera abagana ne twe gana ne gwanga lya feri ya bunarwana ne tutandiko kwita abaganda muroze tatukisobora singa kati ngamba ndi mu ngamba ndi mu Uganda osobora kunjagura mu baganda mu basirumwe mukomye obusiru ne jogo njagare ne odie batuke ko mu basirumwe era ne zige mutayina Kiki katonde yabatonda atya
mwabana mwabateruza muri mwabade ki mubade ki muri nabuzibu ki kato kubera munarwanda kinatukubya muje tutekawa turi banarwanda baganda mu kibarume kati kuvana rwanda fe tugenda kutandika kurwanira rwanga Uganda tubagobemo wakiri kubanga mutanzwe kutunyiza cuvura ba Museveni abagoba nabajya munsi ya mone muzunga nimugende enfiyamo nimuremo kugirwanirira ngo burane mutandika kusojya abantu abagara kugirwanirira mutandika kutuvuma vuma mutucyobora mutusojya fe abe wade yo kubayamba ne mu rwanire rwanga ryamwe tulibere mufena abasajja bari mu kuba sente ngabazitwara abweru na uride audio musajja ngagamba bwe buri runaka furumu ya biliyoni na biliyoni za sente ngazitwara abweru Museveni ngayazi muwade tebisubura kufuka singa kwecho bane biwuririzane bitegera ngo burabiri mu kuvuma abanyarwa njagara president wa fe Bobby Wine singa asobora ne tutandika kunonye byana binonga tubiteka mu MP ere byana bino kwandi tanse kubiwe MP ndiwe tubisangane tubikuba ne bidamwamagezi kubanga tusubira kubanga uri mu wagize wa president Bobby Wine mudara ngo uri mu wagize we nutandiko kuvuma mu wagize umurara wa Bobby Wine cena gamba Sammy the Mighty Family tusubira kubanga uri mu wagize wa Bobby Wine atere rero no gamba ni mu wagize wa Aryan Skin encha ndi mu wagize wa Bobby Wine encha ndi mu wagize wa Aryan Skin obera turi mu wagize era oba turi na cyo yagara newe ubanga uri na cyo yagara onywerera onewe kiba kitya era ba Museveni covora baba wangura tutagara tagara uyimirira kumaguru go no wagira co wagira paka ngakiwango kiwangude naye bisiru bintu birika forumbe banange ndi munyivu nyo bwo kama katonda abera singa abantu bana bakubara duni bafane bavao nte bane message kwa gune ngaberi mbitse muswa gondi bagara swa gondi bagara kununure gwanga naye aba wagira gwe bakuba awagira president wafe gwe bakuba yagara kuja gwe bakuba katibi ibyisi bisiru bino byagara ki nure bagana agasiru uwenzo kusanga byara bino nga muri mune bisajja emya ebirivunga chakuza ne wantu ngakiri nebyoyo munsonyi we nkoze seze ururimo rube uko banange uriwe bintu byo tunura no urire nakunge kukute no nyiga no yagaruka kukuba umuntu naye ngatumufuna nzisinga bana abantu mbasanga mbisa MP nembi kuba byona kubanga bisiru umuntu sina kubanga muwagizi wa president Robert Chaguranye nga yagaranye Robert Chaguranye no tani ko mukubanga turi nansonga naye jo mukubira nga tena buzibu naye just muwagizi notandiko mukuba ate nawe ku profile yo nga kuri kwe kifananye echa Bobby Wine echa president wafe naye nga weri mbikantori muwagizi wa president wafe banange mubade kibana mwe mwagaraki mbuza mwagaraki abagizi ge mutayina kiki katonde yabatonda atya mwabana mwabateruza muri mwabade ki mubade ki muri nabuzibu ki kato kubera munarwanda kinatukubya muje tutekawa turi banarwanda baganda mu kibarume kati kuvana rwanda fe tugenda kutandika kurwanira rwanga Uganda tubagobemo wakiri kubanga mutanzwe kutunyiza cuvura ba Museveni abagoba nabajya munsi ya mone muzunga nimugende enfiyamo nimuremo kugirwanirira ngo burane mutandika kusojya abantu abagara kugirwanirira mutandika kutuvuma vuma mutucyobora mutusojya fe abe wade yo kubayamba ne mu rwanire rwanga ryamwe tulibere mufena abasajja bari mu kuba sente ngabazitwara abweru na uride audio musajja ngagamba bwe buri runaka furumu ya biliyoni na biliyoni za sente ngazitwara abweru Museveni ngayazi muwade tebisubura kufuka singa kwecho bane biwuririzane bitegera ngo burabiri mu kuvuma abanyarwanda tenga abawagizi ba Bobby Wine ibisiru bino bikumanina no musajja ngabimusojja biri mu kumusojja biri mu kumusojja mu munarwanda kato kubera mu munarwanda kizibu ki mwe basiru mwe turi wano mu mawanga ge buraya Eburaya batwaniriza ne tuberane bakuwo butuze ngate batugoba basirumwe kate Uganda muroze Uganda tatusobora kufuna butuze Uganda ne tubera abagana ne twe gana ne gwanga ya feri ya bunarwana ne tutandiko kwiyita abagana muroze tatukisobora
singa kati ngamba ntindi mungamba ntindi muganda osobola kunjagura mu baganda mu basirumwe mukomye obusiru ne jogo njagale ne odie batuke ko mu basirumwe era ne president wange mutuke ko atandi cyo kunonyereza kubyana bino wamanye cyane kino mubiweyo Yeye Embeera omwana w'omukulu General Muhoozi Yanywedde jalimu birungi si birungi okuba mu State House ne tumusabira okusuka obulungi mukama amujjanjabe amususe era amuwonya nti mukama yajjanjaba tukola kye tukola mukama n'asalawo so tumukwasa mukama amusobozese omujjanjaba asuke bulungi ate akomewo akole emirimu gy'eggwanga Embeera bwetyo bweri mu State House mawulire si malungi Nenga tuongera okusaba Katonda amususe bulungi. Amutereze buli kimu kimutambulire bulungi abeere wa mirembe ebbanga lyonna. Nalabe ku Uganda empya ng'ekyuse. Tumusabira ate tumusabire bubi kye tulina okumusabira kyekyo.